Constitution, I hereby declare Honorable Patrick Lamu Yatoko. Patrick Oboi Amuri atikati ya president wa ekibiina kya Forum for Democratic Change omujja oluvannyuma lw'okulangirirwa akakiiko ak'ebyokulonda mu kiro ekikeesezza olwaleero. Amuri yawangudde abantu abalala basatu omuli n'abadde president wa FDC Meja John Mugisha Muntu bwe yafunye obululu 6-1 ate ye Muntu n'afuna obululu 1463. Wabula nga Amuri n'abawagizi be bakyajaganya enjawukana zaatandisedde okweyoleka mu kibiina. Newankubadde Mugisha Muntu yakkiriza ebyavudde mu kalulu yalabisenga mwennyamivu olw'abakulembeze mu kibiina abalemeddwa okumwesiga nga n'abamu bamulabanga mbega okuva mu NRM. May I also take this opportunity to sincerely apologize to those who don't trust me. I sincerely apologize. It wasn't my intention to waste your time all this time. Okusinziira ku muntu wenkola etambulizibwako ekibiina yesinze okuvaako enjawukana. Because while I congratulate you, Honorable Amuri Oboi, for your victory, I also recognize that certainly within the party of FDC, that maybe there might be irreconcilable either ideological differences or irreconcilable methods or irreconcilable approaches. I am an honest man, I'm always honest myself. I would like to be honest with you as well. We need each other in FDC. And so for me, the day I see people taking decisions to abandon the party, that is going to be my greatest day of service. Bible egamba, ababiri batambula batya nga tebakkiriziganyizza. Tubadde tulonda enkola ey'ekibiina. Naye kirabika ekibiina kironze enkola endala emu. Kakati abo abalowooza nti basobola kukola mu nkola eyo. Tujja kukola y'ekirala. Abatabitegeera beebuuza nti ani awininze ani aluzinze. Awininze ze FDC tewali luuza. Newankubadde Amuri agamba nti mwetegefu okutesa ne Muntu abamu ku bawagizi be kino tebakiwagira. Nono ndoshera zerunye FDC CNRM mbojja kuleta sente ogula abantu nga ogula ebinyeebwa mu FDC tekikola. Mwami Museveni wadde mbogenda ne yeetuga mission yetu gibuuse. Kino kiraga nti bana FDC banoonya enkora ki ey'abantu banaakolesa aba FDC tuka mu buwanguzi. Kati amaaso gonna gateereddwa ku kibiina kino okulaba ki ekiddako naddala eri Muntu ne banne. Habad Ziwa, NTV Kusawemu.